Wali kubera yo. Yes. Osoko kufuna kuwaswa Emmanuel Facebook page, like na page yo. Agaka gwawo wenjogerera wano. Chiri nyo, chitalo nyo, eri, egwanga, edini yo obusiraamu okutwaliza wamu, family, sako, ne bannayuganda fenna. Olw'okuviibwako sheikh waffe omulungi sheikh Muzata Batte. Sheikh Nuhu Muzata Batte bananga atufuddeko obudde obwakayita butono nnyo wenjogerera wano. Afiridde wali ku ddwaliro erya IHK waafiridde munanga ebintu bya sheikh Muzata bibadde bijja biyita mawulire omusajja afudde. Sheikh Nuhu Muzata Batte amaze bbanga lya wiiki singa bbiri ng'ali mu ddwaliro eyo. Bamutwala mu ddwaliro ne batugamba afunye pressure, bw'afuna pressure n'abeera ng'ali mu ddwaliro emboozi ne ziyitinganaawo nti pressure yali azifunye nga ziva kubeera nti mukyala we ono gwe bayita kulusumu kulusumu nabunya yali yanoba ne tulyako ne ku nteeseganya ezaava mu bannaddiini abakukutivu nadala okuva wali ku muzikiti gw'ekibuli Supreme Council y'ekibuli eyo ne bagezaako okutuuza omukyala asobole okubanga adda ewaka abadde amaze ekigandwa emyezi ng'esatu egiyise emabega mukyala kusumu tabaddeeyo era ntubira nga sometimes tubirabanga abamu ne bagamba sheikh ensiga ze zimuluma sheikh kino naye ng'omusajja abadde mulwadde byayitinganako awo nti ayinza okubaina ne COVID-19 ne bava ne badisclaimingira famire ne batabanye be ndala so we dina disclaimingira nti munange tewali COVID aluma sheikh. Sheikh just abadde mulwadde ayinamu obulwadde obadde mumusumbuwa obwa pressure. Sheikh olwagenda ng'atambula mpolampola mu kati ga wiiki ne bamubikako n'eggulu yazzeemu n'abikibwako. Mikwano gye ennyo okuli sheikh bamuyita Imam Idi Kasozi omu kuba imamu abasoma okubeera b'amaanyi wano mu Kampala n'avaayo n'adisclaim nga buli kimu n'atugamba nti nedda sheikh mulamu n'omuzikiti gw'ekibuli awo ne bava ne bagambye omusajja mulamu tannaba kufa. Okubika ejjo byasibye bitambula ku social media emisana naffe ntuve disclaiming ensonga zino ekiro nange sitori nga nkikoze wetwogerera essaawa zino ezibadde zikunukiza okwera saa 10 sitori ndamu ne dropinga nti sheikh Nuhu Muzata Batte afudde. Sheikh Nuhu Muzata Batte abadde musajja w'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira mu Uganda mu media fraternity abadde amanyikiddwa nnyo omusajja abadde akulira dawa mu Uganda wano kansala w'obufumbo abadde asomesa eddiini buli wamu. Sheikh abadde amanyikiddwa nnyo muffe bannamawulire olw'ebyo ebigambo byabadde akasukira abantu ab'enjawulo nga tatyako bebina byabufuzi amujjukira bwe yalumba Mengo wano n'abalumba bubi nnyo Katikkiro nga tatyakulumba ba politicians yatuuka n'okubabuuzaako nti mugamba mwalwana yabuuzaako kano omuti mwalwana buli kaseera munabeera mukulwana twabatumako mugende mulwane ebintu byonna Sheikh abadde ng'abibuuza abantu ebibuuzo eby'enjawulo byabadde ng'alumbagana abantu wano. So Sheikh abadde musajja ali controversial nnyo ensi ebadde mu wulire kyokola okubeera kwe mu ddwalira amawulire gabadde gakuba nnyo. Sheikh amujjukira nayo yatabukira Kenzo n'ayagala n'okwabulira eggwanga olwa Sheikh nga yagwedde ku bintu ebyaliwo last year eby'embaga ya Hamza. So kitalo nnyo eri famire ya Sheikh kitalo nnyo Nuhu Muzata Batte bambi famire ye n'abaana bonna bonna obusiraamu n'ebisigadde bana ekitalo nnyo eri eggwanga ekyokubanga tuviriddwako Sheikh waffe omulungi. Ebisigadde nja kuba mbi batuusaako updates n'okwongera okumanya byonna nja kujja maaso mbabuulire ku byafa bya Sheikh kyekiyinza okututumula Sheikh yasomera wa biki ebimukwatako bazadde be baani ayina lesa abaana mmeka beera tujja kulija tubireete mu edishoni yakeddako naye mu kusooka abasiraamu mwenna tubasaasidde nnyo ffe tugamba nti omukama amulamuza ekisa mubeere bulungi mweraba.